Hallelujah. Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tuba tutuuse n'okusoma kwaffe kuno kusoma. Twasalawo tusome busomi. Tuleme kupuliikinga Mwoyo Mutukuvu. Era tusooka kubeetondera olw'okuba tulina kutandika ssaawa 2 zennyini. Naye tukyeyiya bweyiya ebintu bingi ebituleetera delays. Naye emala gatugumiikiriza better late than never. Kansabe Musumba ababuuzeeko nga yinginiya baterako abakeera mu kiraasi y'Omwoyo Mutukuvu. Hallelujah. Mukama yeebazibwe mikwano. Ntwala omukisa guno okubalamusa n'okubeebaza abakeeze ababeerako abagoberera the top fans Mugaga Vincent, Suzy, Andrew, Blessed, Mukama bwenyonyi. Blessed Charles. Blessed Charles. May God bless you. Goberera mwebale kubeeranga mutuzaamu amaanyi. Viola, may God bless you so much. The top fans. Agi, thank you so much. Tubagala nnyo. Katubeere nga tugenda mu lesoni yaffe tuzze nga tutambula mujjukire tuli ku birabo eby'Omwoyo Omutukuvu twabikategorizinga ne tugenda tukola sets za bisatu. Mu set eno esooka tuli ku revelational gifts. Twatunulira the gift of the word of wisdom, then tutunulira the gift of the word of knowledge. Then today twagala tumaleyo kaseti ako akasooka tumanye nti ako kawedde. Musumba tugende maaso. Leo tugenda kwogera ku discernment of spirits. Ekyo kyekirabo kyenjayaanira nakitegeera mu theological college nkiyayaanira nnyo era essaawa yonna nkifuna kubanga ebirabo by'Omwoyo Mutukuvu tukkirizibwa biyayaanira ate ne batusuubiza nti tujja kubifuna. Discernment of spirit oba of spirits. Waliwo sources eza information omuntu zafuna enkulu 3. Esooka, we get information from human spirits. Eyokubiri, from evil spirits. Eyokusatu, from Holy Spirit. Musumba tangaza mwao ku sources of information. Which kind of information? Guidance. Eva sources. Okay. Guidance. Omuntu tubeera communicated to as a Christian. Oba tugambe ebintu sources zetuyinza okugwamu kale zisinga okubuzaabuza. Sources of information. Kweganga zibuzaabuza omuntu nabanga kizibu okutegeera who is talking. Ezisinga okubuzaabuza. Tulina nga 1 Omwoyo Omutukuvu nga yayogera. In fact you see it, sources of manifestations. Okay. 3 sources of spiritual manifestations. Okay. So tulina sources soka nga ddoboozi lya Katonda, ddoboozi lya Mwoyo Mutukuvu. Tubeera number 2 nga ddoboozi eryogera n'omuntu oyo lyawulira erimulungamya, erimubikkulira ebintu, erimugamba genda wano nga liva magombe, nga lya Sitaani, nga lya mizimu, evil spirits. Then tubeera ne source eyokusatu ng'ekimulungamya nga mwoyo gwe. Meemeye. Katuyina kye tuyita intuitive sense. Omutima gwo. Nga gwe gugamba. Kubaana abatali balokole.
omusanga agamba omutima agumu ne gugaana mutima omulala nga balinga abalina emitima ebiri naye waliwo forces bbiri awo atali mulokoleza alina afuna command okuva ku bitebe kachona zize sources of spiritual manifestations ebintu manifestations bana kitegeera mpola yes okweyoleka okweyoleka katutwasoke twale ekigambo ekyo okweyoleka kw'ebintu eby'omwoyo kati abantu bangi baba konkushua nti mwe mutukuvu yamugambye naye nga tannafuna kirabo kino kya discernment tosobola kumanya oba mwoyo mutukuvu yamugambye oba si yamugambye. Bantu bangi ebirowoozo byabwe bibajjamu n'awuliranga eddoboozi limugamba genda olabeko nakatudde n'ayimuka ogende wa nakatudde nakatudde nga taliiyo. Omwoyo mutukuvu takuba miisi ani aba akusindise wa nakatudde nga nakatudde taliiyo nga taliiyo. Ate musumba ekyewuunyisa kwe kubeera nti ono gwe bawadde instruction alemerako to the extent nti ne bw'aba asanze nakatudde taliiyo asigala agamba omwoyo aŋŋambye enzige. Waliwo ensonga lwaki aŋŋambye enzige nga taliiyo. Omwoyo mutukuvu ayina gwe yatuma ewange muwe $50,000 nga ndi mu kuyiiya kusaba looni ngulira abantu bange emmere. Omwoyo mutukuvu n'atuma ono muwe $50,000 oba kyali kigezo. Ate nga Katonda ayinza okugezesa nga tewasomye sente tezaaliwo sente tezaaliwo. Kakati abaana ba Katonda batomera obasanga babonaabona ekitoogerekeka. Osa leero wali abakazi omusanga atambuza bigere nnyina gwe nasangaawo ng'akayaŋŋanyina okulinnya emmotoka bannange ayogera nakaama yamugambye atambuze bigere agende simanyi oba luwaffe oba gwa simanya. Ne mugamba mulabye n'omwoyo mutukuvu zika teyategeera kye mugambye. Omwoyo omutukuvu ayogera, Katonda ayogera, kituufu era okuyita mu mwoyo we, naye ebirowoozo by'abantu byogera. Eddoboozi ne likugamba ng'oli muntu nga si mwoyo kyokka ate waliwo ne evil spirits era nga bakozesa medium yemu birooto byawandiikibwa maloboozi. Sitaani asobola okukozesa ebyawandiikibwa yes nnyo. Tumulaba wali mu Matayo 4 ng'ali mu nnyiriri wakati n'agamba kyawandiikibwa kyali kuweereza bamalayika be ne bakubaka ne bakuwanirira. Buuka ogwe tolyesitala kigero ky'okujjinja. Olwo ali mu Zabbuli yameka? Ya 9 ali mu 9 gwe Zabbuli tonnaweza 3. Sitaani ali mu 9 akootingira Zabbuli. That is how bold the devil is. So bold. Asigala ayogera. Therefore, twetaaga ekirabo kino kye bayita the discerning of spirits. Okuyiga okwawula emyoyo. Okuyiga okwawula emyoyo Bayibuli etugamba mu kitabo kya Bebulaniya 5:14, Hebrews 5:14. Nsumba singa bikuddewo dda meseno bwe WhatsApp sijja mitwaza. Bebulaniya 5:14. But solid food is for the mature, who by constant use have trained themselves to distinguish good from evil. Kati ekyo kyagamba to distinguish KJV egamba
Strong meat belongs to them that are full age, even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. So discernment is the ability to discern right from wrong, good from evil. It is a sign of maturity. Talk about vulnerability. Bakateli. Kaba kabonero ak'obukulu okusobola okwawula ekituufu okuva ku kikyamu. Ekituufu ku kikyamu n'ekibi ku kirungi. Isaaya essula y'omusanvu line ey'15. We are talking about the spirit of discernment. Without the spirit of discernment, jakutukanga ng'emisimu alagirira ekyokukola nga bakugamba ndi wano pasita siigawo amafuta n'asiigawo, nzikiridde wano nakkirirawo, ndi eno nakkirirayo. Muba mukyabonaabona, nakwoyo okubonaabona. Ekyo nno analogo oba osigala ku analogo. Discernment yetuteeka ku digital. Omanya, this is the devil talking to me. Ogambye Isaaya essula ya 7 line ya 15. line ey'15 yo eyogedde bweti. He will eat curds and honey when he knows enough to reject the wrong and choose the right. Bw'aliyiga okugaana, bw'aliyiga okulonda. Discernment, ono kyavudde agamba, is for mature people, for those who have reached a certain age of maturity. Abakuze spiritual age. Ono agambye bw'aliyiga okugaana oba okwawula ekibi ku kirungi. Kyalibanga akamwa kange era omubisi alirya kadi. Yes, alisa obwenkulumu era alinywa ku mubisi gw'enjuki. Bw'aliyiga okwawula oba okugaana ekikyamu n'alondawo ekituufu. Gwe kasitoyiga okugaana, bw'ogenda ku YouTube egamba learn to say no. No ya nyukuta 2 naye bayiga njige, si kugispellinga. Everybody can spell no, but exercise that no gye wasoma, kubanga no y'abantu bangi erimu 90% yes. Naye bw'oliyiga okugaana, bw'oliyiga okugamba nti nedda, kati muyigirize abaana bammwe to say no. Teach your wives to say no. Teach your people to say no. Abantu bagenda ne babasiiga amafuta mu bitundu ebitali byo. Omanyi lwaki? Never be. Tebamanyi kugaana. Kabona tebamuddamu. Nabbi bw'ayogera Katonda yaba ayogedde. Tokomanga. Kukwoyo gwe bafukako amafuta. Church, ku mulundi guno emuva mu COVID, learn to say no. Omanyi musumba, challenge eri awo kusangula abantu okuboozaamu obusami, okubanazaamu enkola y'essabo nga bazze mu kkanisa. Akati abagawe kabeera kwe kubeera nga n'abasumba baagala enkola eyo ey'ekisamize, ey'obutabalaba mu kamwa, ey'okutababuuza kibuuzo, ey'obutabaddamu, ne bakiwoomererwa. Entiisa n'eba mpitirivu. Etoogerekeka. Bw'onziramu, sobola okusibirako ebibi. Enkola bw'eteba ya busamize ya kikatuliki, ye yabakwata. Naye mbabuulira, bw'otunaasaba Katonda, tusabe Omwoyo Omutukuvu atuwe spirit of discernment, oyawule ebirowoozo byo ku birowoozo by'omizimu ne ku birowoozo by'Omwoyo Omutukuvu. Ekyo bw'okiyiga oba otuuse ku maturity, omuntu yenna gy'ayinza okuteekamu ekitiibwa, oba otuuse
discernment of spirits oba discerning of spirits ogenda kubavundulira. It is your power to detect the realm of the spirits and their activities. Nti ge maanyi ag'obwakatonda agatuweebwa okukebera ensi y'omwoyo emyoyo mwe giva. Ensi y'emyoyo n'ebikolwa byagyo n'emirimu egikolebwamu. otyo n'emirimu gye gikola n'omanya nti ekyo sitaani yakikoze. Tojjukira ku Peetero Matayo 16 nti Yesu asooka n'amugamba eri mu Matayo 16:18 nti si ggwe kitange nazimba bwe yaddamu n'amugamba sitaanidde ennyuma wange ng'aleese mukamwa. Oyo Peetero yali apostle nga bo tebeyita bweyisi. They were apostles of Jesus Christ. Pastoring oba ogenda kuliisa muddo kati nga tonnanyumirwa bazimba sooka omanye n'asobola okuliisa n'asamba ensiko okugenda okunoonya omuddo omuto. naye bannayuganda bwe batabimanya kyova abakeera beeyongeza taito kweyo tamanyira kye bamuwadde. bwe bakuwa ne bagamba iwe bwe bagamba nti wa a bishop, that means you are going to oversee. Network olwairo oba mu Uganda yonna nkuba yatonye. Okay, continue. Tugambye nti gwe bw'obanga bakuwadde oba think about what you are going to see before you consider the privileges of that office. Think about the responsibilities more than you may think about the privileges. More than you think about those privileges unto that office. Yeah. Emiganyiro nga tonnawoomerwa savu lya office. Lowooza kumuliisa akola atya nti agenda okulwanagana n'emisota. Era singa bwe twali tukirowooza wandyekanze nga abasinga bakyali basumba. Naye era Peetero ye bw'ate bw'atugamba mu Peetero ekisooka 5. Peetero yabayita basumba. Abagamba. Somayo pas. Peetero ekisooka essuula yino yakutaano agambye bw'ati. Somerwa ku 8 ntandise lwakubiri. Katandike n'olwokubiri. Okay. Peetero 5:2 agambye be shepherds of God's flock. True. That is under your care. Serving as overseers, not because you must, but because you are willing, as God wants you to be, not greedy for money, but eager to serve, not lording it over to those entrusted to you, but being examples to the flock. And when the chief shepherd appears, you will receive a crown of glory that will never fade away. Aina kayogedde twatereza tujja katereza maaso eri. Not loading it over to them, to those who are entrusted to you. In the name of delegation. Bakwata abakaluba ne babawa abavubuka. Akati naye engule nga bagenda giwa ono alowooza Katonda tamanyi kubala. Enda ibyateeka gye bulungi nti nga temwefuula ng'abaami naye nga mumanyi muli bawanika stewards of what you are interested. Akati mikwano gyange njagala bagamba nti twagala kubagamba ti office bw'obanga ogifunye lowooza ku byogenda okukola. Naye akati katulina ba doctors mu Uganda, tulina ba doctors twakoze ku research nga bawera ba doctors 8 abafunye doctorate. Abafunye doctorate mu Uganda nga ba doctor. Amen. Akati nga honors doctorate degree. Honorary
doctorate. Naye new level, new devil, new expectation, new demand. Kubanze buli wompita doctor. Ebinsuubirwa mbiina kuba byaba doctor. Bigenze ku level eyo. Bigenze ku level eyo. Naye nga bana gye mwegabanyaamu ebintu ebyo. Nga bagenda okugattagatta tobeera certificate. Nga bagenda okugattagatta. Pasita. Nga bwa pasita nabwo bwennyini bukyali bwakuwolerera. Be careful. Be careful. Bino siina na gwe nnumba. Tukugamba bugambi, tugamba bugambi leero tusomesa kanisa. Ku mukolo ogumu gwali ordination. Naye yali ordaining omuweereza yakola statement. N'agamba okuva leero okuyingira kweggulu kufuuse kuzibu bwe guba mulyango. Omulyango ogwo gufunze nnyo olwa kino ky'oyingidde. Naye simanyi oba gwe baayiwako amafuta ekigambo ekyo yakiwulira oba yakitegeera. Tasobola kimanya. But I'm telling you, buli we bakwongeranga obuvunaanyizibwa nga tonnalowoozanga ku privileges. Sooka olowooze, beera n'ekibuuzo. Will I be able to meet? Naye it is okay. Tugenda maaso. The biggest question is, will I be able to meet the people? Mbabuulira, the greatest challenge. Okusoomooza okukyasinza obunene mu bulamu buno bwe tutambuza kwe kusisinkana expectations z'abantu. Now I'm talking to those who still respect the people. Abakya respecting abantu abavuza amamotoka ne bajja mu maaso go ne batuula. Abakya respecting abantu abatadde mu MBs zaabwe ne bafollowinga. Ekyo kisuzanga tusoma. That's why we are books. Ekigambo books kitegeeza to read a lot. Bookworms. We read these books. All of these ones. Neri gye mutalaba waliyo pillars of the same kind. At home, zino pillars enyina wano. At home I have times 2. Si byakweragana kutiisatiisa. Noonya. I check myself. I check my doctrine. Ojjukira. Gundi bwe yagamba Timose. Manya agamba Timose. Audio yeetambula. Tujja kugibaweererezaako. Kubanga mwabali live network basumbuyemu. I hope so. Okay. Okay. Chapter 4. Timoseo ekisooka ssuula 4 lugira 15. Atyo. Agambye be diligent in these matters. Give yourself wholly to them, so that everyone may see your progress. Watch and doctrine closely. Persevere in them, because if you do, you will save both yourself and your hearers. Wana ebintu bibiri byalina okuwatchinga. You watch your life and the doctrine. Nga bw'owatchinga ebibiri owonya babiri. Your life and your hearers. If you don't watch your life, you cannot save your hearers, nor will you have saved yourself. Kati amugamba weekuume ne doctrine yo. Lw'ogenda okulokola abalala. Mbadde ku kino meeting the expectations of the people. Before people check yourself. If you check yourself, you will get few people who will check you. That's why we usually tell people, let there be criticisms. Allow people to criticize, because we have two types of criticisms. Constant, constructive criticisms.
Triple C. Yes. Ezo abantu abakebera nga baddiringana nga bagoberera nga bajja bagoberera nga ate bwe bakebera mu ebyo byokola wa byoweereza. Abanenye ebinenyo nga biyamba ebizimba ng'ebinenyo byabwe byakumukumu. Ezo kika kirala ekya criticism kirungi ne wabaawo ne constant and constructive criticisms. abanenye ebinenye ebitayamba bitazimba nga akunenye ebitazimba ebitalina nakye byongerayo. Naye ono agambye if you want to be progressive, akweseza kagamba progress NIV. If you want to be progressive, tyotyo be careful. If you succeed in watching your life and your doctrine, you save your life and your hearers. Kati ate opposite. If you don't watch yourself and your doctrine, it means the opposite will be true. You will lose both you and the hearers. You will get lost. And even your hearers. That's why it is very important to charity every doctrine yonna. Tetufaayo bbanga kiri emazeewo. Tukikyalire tulabe si kulwa nga tuwaba ne tubivaamu. We are talking about discernment. Yeah, the need to discern. Tukyatunulidde sources zino ebbiri, sources zisatu, emikutu egivaamu obubaka. Katonda ng'ayogera, omwoyo gwo nga gwogera, ate nga ne sitaani ayogera. Then obadde tudefiningira kye bayita discernment. What is the meaning of discernment? Kitegeeza ki okwawula emyoyo? Wetwogeredde mu kapati ene tugamba discernment is the supernatural power to detect the realm of the spirits and their activities. Nti amaanyi ag'obwakatonda agatuweebwa okusobola okukema n'okukebera emyoyo oba ensi y'omwoyo n'emirimu egikolebwa mu nsi eyo ey'omwoyo eweereza gy'oli. Part B. Akatundu akokubiri. It implies the power of spiritual insight. Amaanyi ag'obwakatonda agaleeta okumanya okw'omwoyo okw'ebintu eby'omwoyo. Supernatural revelation of plans. Okubikkulirwa okw'ebintu eby'omwoyo oba okwenteekateeka. And purposes of the enemy and his forces. N'okubikkulirwa kw'enkwe z'omulabe n'amaanyi g'akozesa okulumba. Osobola okugwa mu lukwe. Ate nga yali akikoledde ebbanga ddene. Akawala mu Bikola by'Abatume 16. Bikola by'Abatume essula 16. Omuwala agenda ayanjula Pawulo. Byayogera si bibi. Mu buli ssaawa ey'okusaba mbu gye baagenderangamu. Byayogera si bibi. Ladies and gentlemen, kye tunoonya kye tusaba. Bannange tukuluguka. Tuto banaye mugulumba naye nga twetaaga ekintu kimu discernment. We have had a spirit by which she aliko omwoyo ogulengera eby'omu maaso. She earned a great money by fortune telling. Ojja n'akubuulira eby'omu maaso. Olw'ekkumi n'omusanvu. This girl followed Paul and the rest of us, shouting, these men are servants of the Most High God, who will come out of her. At that moment, the spirit left her. So, tugenda kubaweereza ka audio batawanyizibwamu awo n'obadde osoma. Ng'era netiwaaka yeekole fujjo. Okay. So Bikola by'Abatume tusomye 16. Akanyuma kagambye nti nga batawa amwanjula buli lunaku. Ayogera ebigambo ebirungi. Nti abo abasajja bane mubalaba nti basajja ba Katonda ali ng'alina Supreme Court.
era ne bubaka bwe babaletedde they are showing you the way of salvation naye ng'akikoze ennaku nnyingi ng'akiddiŋŋana n'amubikkulirwa spirit of discernment acted n'amugamba atya n'amugamba the bible egamba nti Paul was troubled in his spirit he rebuked the spirit to come out of her yamanya atya kumanga ebigambo omuwala byayogera birungi ono ye musajja wa Katonda oyo ali waggulu ennyo tali waggulu awo ennyo okwawula tiwadde ebigambo bye bagamba birungi naye abikugamba mufu sosi nfu n'obuvumu bw'otwala okugamba come out of him atagambye mbu ndi mulubaale ayogedde Katonda ali waggulu ennyo abasumba baabagayadde mwe abooluganda abalala mwe abakule abagoberezi mugolokoke munoonye spirit of discernment mukama n'akuwa spirit of discernment ojja kuyimuka ove mu kkanisa eyo obikulirwa omuntu abadde akugamba bulijjo ono yayogeranga ne Pawulo nga yamwanjula every evening nga bagenda mu kusaba publicity ministry yesookawo ayita n'ekizindaalo bannange mujje tugenda kulwaniza omusajja wa Katonda oyo ali waggulu ennyo the devil we shall always be tossed up and down like yo-yo by the devil if we don't get this spirit of discernment. Naye musubo omanyi nti omuwala yadamaginganga obwengula the spiritual realm yabeeranga troubled nga yeesaalanga ebigambo birungi naye mutuuka mu kusaba there is no breakthrough there is a lot of struggle because of the spirit that went before you omuwala najjanga addiŋŋana ekintu kino that's why it cautioned Paul okubeera nga atega amatu okugamba naye what is this ebigambo byayogera birungi but when we get to pray there is a lot of struggles true sometimes amasaza gayinza obutakwata mugwengula naye ne gakwatira mugwoli naye mubooli nabo muyo company oba akwanjula oba MC oba muyimbi nga newafa muyimbi najja nakwata omuzindaalo nakolanga obwedda nasuulamu naye lunaku lumu Dr. Brian Bire yajja ku kyaki ekasubi abaliwo bakyajjukira kati ku kyaki abaana baagala nnyo okubotola abagenyi abava ebweru ne wabaawo omwana mulenzi bamuyita Bisaso naye regisitalinga mubajja okuzina mbw abazungu babyagala nnyo azina break dance agenda babreakingiramu aka Jackson gundi najja Dr. Bill Brian najja bamuwerekerako abasumba abalala musumba Ntege baani abantu abasinga paba kubiba emizinga abo baani bw'amaanyi y'omu ku ba revivalists abawandiisa ebitabo abakoze theologian kakati ne basooka baseesaawo bannange sitaani yatukola bubi kwolwo tetwateekawo na kawashipu konna kalungi olw'okuba omwana yeesabye okuzina kakati omwana ng'atuuka ku matekamu ng'asika break dance ng'amala okusika break dance bwakasika bwatasaayo n'akamera bwe yamaliriza dokita n'agamba omwana abadde azina ndabye omuntu omulala wali ng'amuyimiridde mu maaso nga ye instructor ng'ali mu biddugavu ng'akutte akazikiza era obweddansi situnde ku kintu nga ntunuulira ono nasoose kulowooza nti mubadde wa mu instructinga nga ndowooza muntu naye bwe neetegereza ennyo nga si muntu omwana abadde azina abadde nga waliwo instructor is the devil era omuvubuka oyo yamaliriza abadde bw'atyo
n'agenda. So bannange, churches, we need the Holy Spirit. So kitubuuza nga tugamba atakizeemu tageza n'afa abeerewo mpaka bwali kiddamu, otherwise ayinza okumalira mu ggeyeeri. Kibuuzo wajjula waweebwa omwoyo omutukuvu bwe wakkiriza. were you given the Holy Spirit when you believed? Mwaweebwa omwoyo omutukuvu bwe mwakkiriza. So discernment tugisabe. Ate mwe ba student buli kyosoma ng'okikwatako kwolwo tosabira birala. Abo basabidde bulijjo sabira omusajja. Abo basabidde sabayo ekyenjawulo okusaba kukyukemu. Ogambe, Father, we ask, give us the spirit of discernment to discern the spirits. Muggule olutalo ku kusaba ebirabo eby'omwoyo omutukuvu. Ekirabo ekya discernment kikulu obutalimbibwa kituyamba naye tukuba ebbanga tukuba empewo era ng'olagala okulaba katemba omunene genda mu deliverance sessions ezo zetuyita eza deliverance. bigi okimanyi abasamize nti bakyayisa nnyo eŋŋanda z'abantu. Ng'omusamize bw'ogendayo agamba neighbor yakuloga asuulawo ensimbira gya nga tolina bazikebanga atunulako bw'anagamba ne yeekanga n'omubuza ani ono alina omuti gw'ovakkedo mu luggya. Ani oyo? N'omumwanyi nga gwewese. Yoli omumwanyi gukulanga mu paapaayi. Ayogera ekiriko abantu ne bataliizoninga. Abaako oli alakiriza. Nsanga ojja kulabawo kateni ku nnyumba eriko kateni. Kaakati omupapa alina omumwanyi ogwewese bye biri komoni. Ogwe n'oyogererawo nti muliraanwa wange owa mukwatagana. Ne luli twayomba n'okuyomba. Omusamize n'alukira okwo kati no n'abapentekooti bye baliko. Senkaawe yina ekintu kye yagira nakisi abaana ne bakyawa eŋŋanda. Abaana you there is love etambulira mu tributaries nnya. Bw'oba eŋŋanda zo love ye eba yakikugu, eba yakikugu naye ng'azikusyayisizaani musumba bye babagamba ne mukyawa. Okay, musumba twagala kumala bwe tuti kategori eyo ey'ebirabo ebisatu twagambye mulimu word of wisdom, word of knowledge, and the discerning of the spirits. Oba discerning spirits. Kakati twagala bawa we just a list. The spiritual gifts depend upon. Kyebintu 8 ebirabo eby'omwoyo kwe byesigama. Kuba kizikidde okubibawa. Nga tunagenda ku gurupu endala ey'okusatu. Babe nga basobola okusaba naye nga bali well guided. There are 8 things the spiritual gifts depend upon. Naluno olunyiri tulubaweere ddala. Tulubawe gulibabisi. Yokaana ekisooka 4 olusooka. Yokaana ekisooka 4 olusooka soma. Lugamba, dear friends, do not believe every spirit, but test the spirits. They are from God. Test. How shall we test when you don't have the discerning? When you cannot discern, how can you test? Because what he's talking about is not milk that you can buy a lactometer. The spirits can only be tested by discernment. Kati yayogera nabo amanyi tulina nga tekye tukyalakinga naye ebintu 8 ebirabo kwe bisinzira okuoperatinga
ebirabo kwe bisinzira kwe bikolera kwe byeyabiza ekirabo ne kiba kikweyabizaamu bino nga tulowooza bwe neetika ensawoyo ofunye amafuta gange mba afunye amafuta go nosimula engatto abaana kabeetika ebintu abasumba kisa eŋŋoma era kyo bwali bujja beetisa abakatuliki bulooka sikamidaali sikamidaali bulooka n'ozitwala okuzimba ekkanisa bayalyawa bayakasajjagirwa basibayiwa nga bakuwa omudaali buli matafaali 10 gotuusa mudaali abaana ne basuula bulooka mu kkubo nga bafa ne bagamba sikamidaali ekitundu ekyo mbu ne bakituuma sikamidaali olw'okumenyeka n'amatafaali naye abaana balenzi kugambye batambulidde ku swajja bakatonda babasindisizza emmotoka baana nkugambye abaana babakoze ebintu abaana basiimuula engatto abasumba ne babalinnya mu mutwe ne babanaabirako abasumba bakoze ekkanisa ya kristo efujjo naye nga ne bebakolako efujjo nabo bazibe b'amaaso ebyaddala naye however kyetuva kituwulira nga tukyetaaga bagamba there are 8 things on which spiritual gifts depend upon ebintu 8 ebirabo bino eby'omwoyo kwe byesigamye kwe bisinzirira okuoperatinga tube nga twetegeerera nkubuulire ku bintu byonna naye tewejjangako obuvunaanyizibwa bwa kutegeera tewejjangako obuvunaanyizibwa bwa kuliisoninga be independent in reasoning ekisooka musumba ekisooka wisdom magezi ebirabo twogera kati ebintu ebirabo kwe bitambulira kwe byoperatingira noba nga oyo okolera waggulu ebirabo nga si kizibu okweyabiza mu ggwe ekisooka wisdom amagezi revelation depends on wisdom okubikkulirwa kwesigamye nnyo ku magezi oba on knowledge oba ku kumanya 2 humility okubikkulirwa kwesigamye nnyo ku kwetowaza oba ku bwetowaze ebirabo bitambulira nnyo okay all the 9 gifts all right nti mu musingi omuntu anaoperatingira mu birabo bino mu musingi kimugwanira okuteekayo ebintu bino 8 abeere n'amagezi abeere n'okwetowaza otyo humility sensitivity to the spirit okubeera nga owulira oba sensitive nga owulira ng'oli mubalangufu eri omwoyo mutukuvu mangu ddala the Holy Spirit is kyagala okwogera nga ne bwaba tannayogera owulira environment ng'ekyuka ng'oli sensitive to the spirit to the Holy Spirit communion with the Lord okussa ekimu ne mukama waffe kwatagana ne kristo kiri kyagamba munywegere omwana aleme okunyiiga kumunywegera osabye okoze eki weewaddeyo weekuuma with the Lord akalala desire okuyaayaana ebirabo bikolera nnyo ku desire ebyo desire waliwo we eina degrees waliwo kye tuyita desire ng'eri mu will nange mpulira nange nkyagala nebabirawo ne desire need it naye waliwo kye bayita burning desire honestly you honestly need it nga that desire than any opposition there is nothing that can stop you ekyo tuyita burning desire ereba n'obugambo whatever it takes until by all means
abana ebigambo byayogera nga words of declarations of determination. Agambye desire. Yes, okuyayana. Ekyomukaaga faith. Okuba n'okukkiriza. Ng'okkiriza. Tobuusabuusa. Mwemuntu okuvaayinza okugamba ekintu tiwaliwo omukazi omutwe gumuluma n'otya abantu n'ogamba bwenkuba miisi tesi kyeryawo bwe muyitayo ne wataba nekubanga gamba ntwala ekyokulabirako kirowoozo kikuyitamu bwe swi otyo nga oyo ajja kufumbira omwaka ogujja okiwulira ekyobwere kikubuuza watyanga mufumbo oba nekigamba n'owulira discernment ng'eraga ti omuntu oyo mulwadde wa ADC mwamuntu wa ADC muyite omusabireko naye ng'anyirire amaanyi bw'oba tolina kukkiriza tokisobola. Era kyova olaba Katonda akozesezza nnyo abantu abatasoma okusinga abaasoma mu ngeri yo amagezi aga bulijjo. Toyinza kubanga oli looya n'oyimuka mu bbaasi nga wasoma rights of people. Human rights. Nogamba abooluganda Mukama yeebazibwe. Haleluya. Ng'okimanyidde ddala ti human rights abantu bali mu ddembe lyabwe era kuleka n'okukaba agamba you have trespassed. Psychologists abajja kugamba you have gone. There is something wrong with him. Ziba zikubye. Doctor agamba oba otakudde ebirowoozo by'abantu baba bitabudde. Politician agambe nti this is not a rally kubanga bo ebirowoozo bibagamba rally yokka gyoyogerirako bantu bawumuddemu abalwadde abala bagambe nyina puresha kyokka nkanzi kaakati ogenda okuwulira nga amaloboozi mangi nogamba sijja kubyogera. So it requires faith. Ekiddako practice. Okukiddingana. Point number 7. Ng'oteeka mu nkola. Practice. Putting in action. Putting in action. Gw'owuliranga ofunyemu discernment. Omuntu oyo togenda naye. Mwegendereze. Oba omuwala oyo tokolagana naye n'ogonda oba kitadde mu practice. In fact practice eyo twandigistrokinze ne obedience. Okugonda actually okuwulira n'okugonda ye practice. Practice. Ebirabo bali practicinga byonna bye tugenda okusoma naye kinaba kyakwogera nnimi bw'osooka omwemutukuvu bw'akuggyako no you can continue. Yes. Ate bw'otandika okuseekangako oba okusesitalako kisobola okuggwera nekizikira yakwenkingi. Omuntu ayinza okwogera ennimi ng'owulira otegedde kyayogedde omwoyo gwe gukibikkuliddwa gw'oba olina ekirabo ky'okuvuunuza ennimi naye bakitya bw'onooyogera olina gamba si byo azeeyogeredde ayogedde nga ye alina ekivuunuza ng'ate yakivu nga apu zonna yazirinaye ate kizivuunuza. So ak'omunaana an atmosphere and life of worship. Embeera y'obudde ey'obulamu obw'okusinza. Kakati mikwano gyange abamu babuuza tuyiwa biki? Where are we? Musumba w'egambira over summarizing tusabe tuve wano tuleme bakolera kawanvu. Okay, so tugambye tuli
ku kirabo kino eky'omwoyo kye tuyita discernment eri mu revelational gift. Nga mu revelational gift tulina mu seti ya bintu bisatu. Ekisooka word of wisdom, word of knowledge and discernment. Ebyo bintu bisatu. Discernment ne batugamba kwe kukema emyoyo. Mu myoyo twatunudde nga sources ez'amaloboozi agava mu nsi z'omwoyo tulina ssatu. Tulina Katonda ng'ayogera, tulina emizimu oba emyoyo emibi nga gyogera, tulina ekiseera nga myoyo gyaffe, mitima gyaffe, intuition zaffe zezoogera, nga wateekeddwa okuwetaagisa a lot of sensitivity okusobola okwawula okumanya nti kati Katonda yagamba mmeeme yange yeyo. Ekyo discernment kitegeeza okubeera sensitive n'okusobola okukebeera n'okumanya spiritual realm zikolebwamu mu nsi eyo ey'omwoyo gy'odisaaniize omanye ezikolebwamu. Then kwe kujja ku point yaffe egambye nti mu ebirabo bino byonna ate general level ebirabo 9 operation yabyo mu musingi gw'oyo agenda obyoperatingiramu agenda obitambuliramu mulimu ekisooka ye wisdom gayita amagezi. Ekyokubiri bwe bwetowaze giyite humility ng'oli mwetowaze. Then number 3 twagiyise sensitivity to the spirit nga owulira mangu, owulira environment nti ekyuse, n'omanya nti omwoyo atuuse, n'omanya nti wano wakusirika, n'omanya nti kati wano wakola ki wakwogera, n'omanya nti wano. So sensitivity kyekigambo ekyo. Then ekiddako oteekeddwa okubeera nga olina kye tuyita communion with the Lord, okussa ekimu ng'omanyi okunywegera mukama wa communion. Then ekirala ekise desire, era desire ne tugyongerako nti burning desire, ng'okyetaaga serious okisaba okikaabirira osaba mukama akikuwe nga era olina kyogenda okukikozesa ebya serious. Namba 6 tugambye omuntu ateekeddwa okuba nekibayita faith, okukkiriza ng'oli okukkiriza nga bwakugamba you don't doubt, tobeera double minded. Bible egambye bw'obeera double minded tolina kyoweebwa, obeera aganaaga, oteekeddwa okuba ng'oyimirira mu kukkiriza. Namba 7 tugambye practice kwe kugistalkinga ne hearing and okuwulira n'okugonda no practicing ekyo bw'owulira kirabo kya katugeze kuwonya abantu bateekeko emikono basabire. Bible egambye muteekenga emikono gyammwe ku balwadde bakole ki banaawonanga. Gwe practicing, put it into practice. Bayinza obutawona naye enkya bayinza okuwona. You pray. Then number 8 an atmosphere and a life of worship, embeera y'omwoyo n'obulamu obutambulira mu kusinza. So ebyo ndoza tunabyogaziyamuko buli we tunaamalanga ka group nga tubaddiza ebintu bino 8 bwe tubuzaayo kati kakapisa gifts kyezo tusigaza. Of course set ziri 3 buli set erimu bisatu. Revelation gift erimu bisatu tugimaze. Katugenda ku set endala eddako vocal gifts nayo erimu bisatu. Then tujja kola power gifts erimu ebirabo bisatu. Tugenda kutambulira kuno kitegeeza buli tubimala tukulashingeyo tutuuke n'okwogera ku atmosphere and life of worship kubanga etanyo without worship nze nenkola church Katonda ayinza okunyamba n'engikola naye nenkola church ntegeka worship team okusinga ekintu ekirala kyonna environment y'ekkanisa ekigisalawo worship nga bw'olaba essanduuko y'endagaano weetaatambulanga kusinza n'olwaliro worship lukalukalu yakwata akazindaalo
leader mumanyi nabikola manyi ge oda nebula mukusinza bintu byonna we balabawo omuzungu ng'atudde wali mwabalamba temujja kusinza. We worship you, Yeshua. Yes, you are Lord. Come on, yes, you are. Kugambya omuzungu n'akakema n'atuula mwabalala mwenna temusinza. Niyo colonialism etulinga niyo colonialism. Byonna mwabalala omwoyo mutukuvu muba kwolo mufiiridwa service lwa mweru ogwo omweru omwe yatudde wano. Olwo ebintu byonna nebidda mu Lungereza naye ng'okubuuza abamanyi Olungereza nze munsesa Lungereza olaba n'abalumanyi tebalumanyi obuuza abantu okunootandika kakati musoma gwe wasoma oli musajja muvuunuzi kakati tutandike akalinda binyira gwe ngovuunu omusajja yamukutula akalinda binyira badde nsaaga naye nga kyembagamba ebintu bingi ebintu byemutannabakumanya. Juzi baali bafunula nti ebiseera gapu yabe bw'okyanjuluza nabinyira okuva ku nyindo okutuuka wano kyekiseera ekiba mu bulago. Biseera bya mubulago naga lwinkozi kati nga ebintu bingi byetutetekekera. Nali mbulira mu Luzungu naye nkuba ssimu mu Uganda kalooli nyina obubaka njaga kwogera kalooli Oluzungu lwonna walala luterette naye osigazaawo ekigambo kimu ng'onoonya kugamba nti volunteer okiraba musumba naye bwotakimanyi balekisera bangi nabo tebakimanyi bagaza ati badi scavenger kalooli yannemesa enjiri nekuba simu mu Uganda ne bagamba mumbuulire kalooli bagiyita batya bonna abantu bebagiremu alenjukira omusomesa wa science nemukubira nemugamba Mr. Zereko kalooli bamuyita batya nagamba marabu stock nekijjukira nenzirayo enjiri netereera ekigambo kimu kitta enjiri kakati mufaaki. So God bless you so much. Musumba basabireko tubasisinkana enkya temwerabira tukola ne crusade. tulina crusade ku ssaawa 5 zennyini. Ssaawa 5 beerako sharing messages tuba ne crusade. Ekirala tugenda kuteeka ka TV kaffe batuzimbidde TV yaffe tulina ka TV mwebali nnyo abantu abateekamu ssente nga tetubasabye. Waliwo awo omusawo ye yatusondera ku bano aba Facebook yatamidde okufa okulikodingira ku ssimu ye n'asonda ssente ze baneete tuwulidde tewabakanga n'ogu okuba bukumi n'ogamba bannange nange ngasse ku kamera ssente bwe ziti kamera egula miliyoni 10 kati mu abantu amakumi nga 3 oba 5 we have by the way big number of followers buli omu ne bwaleetayo emitwalo 10 tugula kamera ekwata kubanga guno omukutu guli private guno guli tuguweererezaako bwe tutyo kati bino byakusoma secondly babuulire nti bagenda kukola ebibuuzo bwe tumala essomo lino erya comforter oba pneumatology study about the Holy Spirit mujja kukola ebibuuzo bw'oba tokola ebibuuzo vaako mujja kukola ebibuuzo ekyakonya ekkanisa z'abalokole butababuuza bibuuzo nabo ne basoma nga bali lakisinga bati mujja kukola ebibuuzo ogw'ebibuuzo tugambe nti gide disuza top fani disuza agudde kozi muwala waffe ki
asinga okubeera ku buli mukutu Suzi simanyi bwe mbeera kulina maani bwe tubeera ku prayer watch abeerako nga musumba ali prayer watch bwe tubeera ne ku crusade Suzi kyagenda okufuuka nze ndowooza okubaluka mu revival. Hey, God bless you. Thank you. Sylvia Kose. God bless you, please. Mwenaba top fans. Bane mwebale kubaako. Mwebalire ddala. Tusikana nakulwecha sumba basabireko. Katonda ow'ekisa, Katonda omulungi, twagala okwebaza ne mu kiseera kino nga twogera ng'era katuyiga ku bigambo by'ebirabo eby'omwoyo omutukuvu. Omwoyo wa Mukama twongera okusaba obweyongera okwegazaanya mu magezi gaffe ne mu buli muntu yenna awuliriza era agoberera ebigambo bino. Omwoyo wa Mukama yegwe gwe twetaaga mu sizoni mwe tuli okuluŋŋamizibwa okwo okwebuziba. Bayibuli egamba nti mu biro by'Eriya yatambuliranga ku ddoboozi. Tetulina mulala ayinza kwogera naffe okuggyako gwe omwoyo omutukuvu. Tusaba gw'oba otuluŋŋamya, tusaba gw'oba otubuuliranga ekiddako, tusaba gw'oba otutaasa emitego gy'omulabe mingi, emitawaana mingi, ebinnya bingi, naye tusabye omwoyo wa Mukama gw'oba otuyamba, gw'oba otuwanira. Nteeka baganda bange mu mikono gyo, Mukama bakolera ebyekisa. Abadde balina embeera ze bayitamu nga tebabitegeera, ebirooto tebabitegeera, nga mu buliwo tebabitegeera, nsabye omwoyo omutukuvu jangu ng'omuluŋŋamya ku mulundi guno, jangu ng'ayogera ayi Katonda omuyinza yawula obulungi mu bubi, aleeta omwoyo oyo eyali ku Pawulo, omwoyo oyo ekirabo ekyo Mukama ekyokwawula mu myoyo egy'enjawulo. Ayi Katonda omuyinza bw'ebintu byonna, wabeerewo amaloboozi agasirisibwa, amaloboozi agava emagombe, amaloboozi g'ebirowoozo byaffe, amaloboozi g'embeera embi, amaloboozi ga pasi ze tuyiseemu, ago gonna gakkakane gasirike. Mwoyo wa Mukama eddoboozi lyo lyokka lyeriba libaawo tulaga omusana, lyeriba libaawo wetugwanidde mikono gyo nga tukuyaayaanira. Tusaba omukisa gwo gubeere ku bulamu bwaffe mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amen. Amen. Be blessed. Thank you very much. Amen.